stage manager let you give olwaleero abakulira ebigezo by'abannansi n'abazaalisa aba Uganda Nurses and Midwives Examination Board bakwasizza ministry y'ebyenjigiriza ebyava mu bigezo ebyakamalirizo ebyomwaka oguwedde. By the powers conferred upon me, I therefore officially declare the results of the last examinations released. Okusinziira ku akulira ekitongole kino Helen Katalatambi, abayizi abaatuula omwaka guno baakoze bubi bw'ogeraageranya n'abo abaatuula ebigezo omwaka gwa 2014. Tebakoze bulungi nnyo nga bwe tubadde tulowooza, naye ka difference katono nnyo. Naye of course aba last year November 2014 bo baakola bulungi okusingako, naye ka percentage katono nnyo kali sikawanvu. Ono kino akitadde ku bikozesebwa ebitamala matendekero agasomesa abasawo bano, ko n'ebizibu ebirala bingi nga kye kiviiriddeko abayizi okukola obubi ate nga n'omuwendo gw'abayizi abayingira gweyongera buli mwaka. Mu masomero gaffe tulinamu abaana bangi, kati abaana bangi baagala nnansi. Tulinamu abaana bangi mu private ne mu public schools, kati nekireetera amasomero okubeera over congested, ng'ate gye babasomeseza ebintu tebiriiyo okujjako mu masomero mu ebiri. Kyetulina tetulina abasomesa bangi mu masomero gaffe. Ate ye abadde omugenyi omukulu ate nga ye minisita omubeezi ow'ebyenjigiriza ne tekinologiya, Sunday Stevens Tangboa, ategeezezza nga gavumenti bw'eri neetegefu okuyamba okutumbula ebyenjigiriza mu ggwanga naddala amasomo ga sayansi. Liaise with my counterpart in the Minister of Health to lobby for procurement of more equipment and the supplies in the training hospitals to provide student nurses and midwives the required exposure during placement. We'll undertake to liaise with our minister and see if we can push this. Ono era ategeezezza bannayuganda nti basaanye okukimanya nti si buli mwana alina okusoma okutuuka mu yunivasite atikkirwe, kubanga kino kye kiviiriddeko ebbula ly'emirimu, so nga ate omwana bw'akoma mu siniya ey'okuna oba ey'omukaaga n'anoonya essomo lyonna ly'asoma kijja kuyamba nnyo eggwanga lino. Even we parents are guilty of this. When our kids are going to through the school, you want this kid to get A level, to go to Makerere. And if he has not gone to Makerere, it does not matter which other university he goes to. Then this kid is useless. Chosen to be nurses. Mwaka gwa 2015, abayizi 14-19 be baatuula ebigezo by'abannansi n'abazaalisa mu bifo 5-6 okwetooloola eggwanga lyonna. Ate ng'omwaka gwa 2014 abayizi 13-74 be baatuula ebigezo bino, ekiraga nti abayizi 679 be beeyongerako omwaka gwa 2015.